Munda omwana omuto bw'ojja kola ensawo ye ogenda okebera omanye ebibaamu. Ekisooka ka lipstick kabaamu ak'ekitundu, ekyokubiri akalabirwamu kaakabayi, buli wagenda mu kigo ne yeekolako n'asigala ono oludda n'asigala oludda, agenda okuvaayo ng'alinga nninja lolwagula akalo lutangaala. Okiwulira? Ekyokusatu, abakyala abakulu, era ensawo eba esimbye, naye bw'oginyakula kyosooka okukebera kasuuka ka mpewo kabeera kungulu, noddamu n'ogikebera, okuddamu ogitiikuula bwoti n'ogitiikuula nga mulimu galubindi z'amaaso abatalaba bulungi. Okiwulira? Noddamu n'ogitiikuula nga mulimu kakyapambalasi k'ennyingo tewakana aji. Okiwulira? Ogenda kuddamu otiikuula ensawo y'omukazi omukadde nga mulimu akabaani k'omukisa, lwafuna mu kasonda ng'anywako, bandabe ng'omwana, bandabe ng'omwana. Kati kubakulaba kusoma na mukazi wa myaka 5 kolowooza olonze, kumba akabaani kakutwala jjeeka. Kakubuulira amazima bwe biba, naye nga olunaku lwa bamaama ki, bamaama b'abaana bananga abasoga mumpe obugalo obw'amaanyi, abali mu kivvulu ky'abataata abasoga obugalo, bananga Abaganda munyongere obugalo obw'amaanyi. Weemuli Ssaabasajja Kabaka n'Abagereka, Abanyankole mumpe ku bugalo obw'amaanyi. Abanyankole mbagala ne munyizaako ekintu ekyo kyobulaba. Abaganda ngenda kuddamu mbaagala ennyo. Omuganda omusaba muwala we, okiwulira, ne muteesa, n'akusaba ente etya, n'akusaba embuzi etya, n'akusaba enkoko etya, kibayite omuki omuganda, n'otwala ekkanzu y'omuko, kanzu ya taata n'eya maama, ne bakuwa mwana muno ne mugenda. Naye Abanyankole ekitusabye nti 30 ku muntu omu, kiki kyemubala bwagwa eddalo? Naye bannange Abanyankole mubeere serious. Gunosaba ente 30 n'owayo omuntu omu, kyokka agenda omutuusa ewaka ng'ananaagira nti ekiralo nga kigenzi. Okiwulira? Kyekyantwala ebusoga mu basoga bange ati kankuwulira, abasoga si bayaali. Omusoga yemugenzi agenda mu katale n'agula emmere n'akuwa balance n'agamba baaba 500 byo nga weebase n'aguza obusa. Okiwulira? Si muyaayi kuwulira amazima. Naye Abaganda balongamba balance aliwa n'agamba nyogeddemu nezange enkubanja kyekyola bannabesonyiwa. Okiwulira? Nengamba kangende n'omuki n'omusoga. Okuna omusoga wanjawulo ati kakulira yesigaliza ekitiibwa. Omusoga taloga aa ni mulimu Abaganda abatubala oba ogenza okukola safari najja akapale k'omunda n'akakuba ku mwango gwabeera eyo alowooze nze, alowooze nze, alowooze nze, alowooze nze, mwetooloola, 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 enkubamu emuunyirenga, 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 era mufundikidde kino kikambwe. Tuwakana okubuli ebintu bya Mukama bibuzaabuza. Nengamba kangende luddawa, kangende mu Basoga. Obadde okimanyi nti omusoga bw'oyomba naye ayomba mwawukanye? Lumu namugamba ng'obufumbo, nemugamba gende wamwe kukwe, nagamba baba wazira mutawaana, kampandike byendi kutwala twawukane. Nasaba peni n'awandiika bintu byatwala byangu okuzzaawo. Ndikwenda ekisiimula, akasituulu, obuti bw'amayino, ndikwenda nekanda ey'okumulisa nga mpita mu mabira, nja kwijja waife nkosonyiwe. Olwagenda ebintu tebiweza mitwalo egi oba nalujja nalujja omugamba gende wamwe, akeera ku musawo jjajjawonge andekera amaka. Nibannanga Abaganda obwongo bwesera. Okiwulira? Kati ng'ogenda kwekalakasa nina omutima ennyumba njireka, kumbe lubaala akulenga. Abasoga baliko amawulire amalungi newebuze enguudo eziri mu Uganda nga sinaye kakiddako. Enguudo eziri mu Uganda aji luguudo kyolusigako amawulire amalungi. Mwogere amazima, ab'e Masaka mulina amawulire ekyamalungi agasika Jjinja Road, mugogere agaliwa. Mwogere amazima, e Masaka mawulire ekyamalungi, mugogere. Evaayo ki ekyamaanyi e Masaka? Bannamasaka muguli evaayo ki lwangi aje Masaka wabeeri evaayo ki ekyamaanyi? Oli agambe kadonkamu enyimba ezikolimira ensi eno. Okiwulira? Ekyo kimu. Ekyokubiri, Masaka evaayo ki? Mwogere amazima. Wangi evaayo ki? Suuna Beni, Suuna Beni yeddije kogenda mu ndongo ye nemuzina nga togize mukyalawo. Genda okikoleko lisaati ani kasita ateekayo abaana ba boda, abaana ba boda, abaana ba boda ku mukyala ayitawo nga nawoddeero abaana ba boda, abaana ba boda, abaana nogamba anaakyusa n'aleeta olulala wakatete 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 wakatete. Kati nogamba oluddako munaazina n'akyusa akalinga akasome omukazi akabewo akabizi ogenda ofuluma nga omukazi azungu olowooza kuze kumba endongo emuleeta. Nengamba kangende mpaseewa, kangende Ejjinja. Ati Ejjinja eriyo amawulire mangi nnyo. Ejjinja eriyo obujangaali kya bulambuzi, Ejjinja eriyo olutindo, Ejjinja eriyo mabira. Okiwulira? Ejjinja evaayo sali ne mukyala ma ani agambye envunza fuluma, ani agambye envunza, ani agambye envunza? Embuzi twazigobodde ejjinja tekyali yadde akagina era buli musoga alina ekikwaso mu nnyumba byakulwanyisa. Taata tweyanzizza, Mukama akuwa omukisa. Ajo ono wandibadde omuyisa alaba zaleeta bampita kabaka wankwasa mapotoko gayibawo omuki ozolaba abagagga. Masaka Masaka baleese omutwalo omulaba gwa mmwanyi n'akaziwa olaba entambula yakazisimba. Bonna Masaka nga mwekalakaasa zino etaano zavudde njaba naye entambula nennalumu wa wano Masaka Masaka siringi 10 wazirinyemu takisi wajjinja nedda nedda si wajjinja naye bannange naye bannange weruwero ye Luwero evayo ki bamukwata nnyo obwongo naye oba omulanga ku stage ajja akutama akaseera asuubira bbomu era olulanga David Lutalo asooka kukutama asuubira abayeekera wololo ajja nga mbega okiwulira agenda okulaba teri muntu n'ayimukanga komando okiwulira. Abasajja abatannaba kufuna bakyala ng'ozze okwana njagala kuwa amagezi osikaze akasente kwana omukazi aliko obulemu sente ogenda zisevinga kwana omukazi ng'alina eriiso eri ogula bbiyi emu ogisakuliraba akubuuza bbiyi omulala aliwa ali mabega weeyo oba sente okwana omukazi ng'ananagira amala okyagala ng'ebbaala bagiggadde omubuuzi ogenda kunywa agenda okwogera bbeero nyabo tuggaddewo ng'ogenda otwala wabwerere yadde amazzi lwakuba aja omukazi ananagira tanyuma mulavu bannanga atama ofunda n'owekirimi aba ne sitiiriyo osebo sebo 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 ntuta sebo oli wanjawulo sebo naye aja ananagira yambonyabonya twatandika omukwano nampita ekigambo kyananagira kiggwayo ng'omwolekera mu ppaaka n'atandika ma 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 Mariachi nemugamba kiki alinga alumwa enjoka kamugamba yogera ma ma Mariachi enyongera mungo wa boda kiki gasiyabulala bambe ekigambo bwe kigaana ng'asirika silence tewali yadde akanyeenya kati oba omusuubula mu paaka n'akimalayo oli wanjawulo naki bannange obudde bugenze kati njagala kulanga kiddako kuba nsobola okwasama obudde ne bukya guno gwe mulimu gwenkola naki naye kati ndeeta omu ku bataata omu ku baki ndeete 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 muli lwade naki aje nkulamusizza aje ayagala Maria kibannaye kansoke bambi mubuuzeeko mulaba bambi lindako mutyaba aje webale kwagala kabaka wakwasama bambi omulabirawo nga fiicho wakantangaavu alina obubwe waka alina kapa nolabika olinayo n'omwana atategeera abagagga muzaala nnyo damage. Ladies and gentlemen, let us welcome one and only legendary 1, 2, 3 sigala kwogera linnya selector. Olabye olaba ndi creative tozoola kati mbakwogera linnya nti mutyaba tubadde tebyonoonese abakyala mbatubireka akabiri koyambadde ka mukwano gwo gwolina omutwe omunene kakati tekakutuuka kakoma wano kalinga kakoofiira buli lwoseka n'okanaanula bannange omutwe gwalekyo nako kanyinkuule kwataawo naki 1, 2, 3, 4. Ladies and gentlemen, let us welcome one and only, no name, mumumanyi, taata w'abaana, selector!